Kambeko nechentereza wano. Ebidala bisobola okulinda. Oba tusobola okwawukanya endowooza mu bintu ebirala. Naye ekintu ekikwatagana n'eddembe ly'abannansi. Eddembe lyange naawe naawe n'oli n'oli n'oli. Ntegeeza eddembe ly'abannayuganda. Mwana wattu, ku luno tekisosola nti wa NUP, wa FDC, wa DP, wa JEMA, wa NRM, wa UPC. No. Kino kitugatta ffenna. Kino kitukakatako ffenna. Buli omu kimukakatako okulwanirira eddembe lya munne. Tegerekese bulungi. Ensonga emu General Museveni gyawa eyamutwala mu nsiko okuggyako gavumenti eziwedde. Era gavumenti ezo zaavumirira ebbiri. Ya Idi Amini dada n'eyobote yakulembeza. Ekintu ekisingira ddala kye yakulembeza kwe kutyoboola eddembe ly'abannansi. Mu kyo yayogera ku kiyiwa musaayi ntegeeza okutta bannansi. N'ayogera ku kiwamba bantu okubuzaawo bannansi ne bakwata bakwate ne bababuzaawo. N'ayogera ku ky'okutulugunya bannansi nga babateekamu two houses. Olwaleero wano tulina kye tuyita safe houses. Zino bwe ziba nga z'ensonga ezaatwala General Museveni mu nsiko. Era ng'akyogera luni. Era ng'ensonga gye yayimirirako okuggyawo oba okulwana gavumenti ebbiri. Eya Amini n'eyobote. Olwaleero tuli wano okujjukiza General Museveni. Ebyo byonna kwa byogera era tuzze tuwulira engero ezo. Ng'emu ezimu twaziraba mu firimu eyitibwa Last King of Scotland. Omudidi gwonna ogwayiyibwa omu. Ne tulaba abantu abaabuzibwangawo, abantu abattibwa, abantu abaatulugunyizibwanga. Naye abaffe be baali boogerako ebikolobero ebyo nga Idi Amin dada n'Obote yennyini. Bwe baafunako kacyansi akatunula mu kamera beegaana ebintu ebyo era ne basaba obujulizi. Ne bagamba ebintu ebyo byakolebwa abaali babaseketerera. Now, olwaleero ekyenjawulo ekiri wano nti ku guno omulembe gw'abavubuka bano be bazaalidde ku mulembe gwo ogwayoweeri. Olwaleero obujulizi weebuli. Vidiyo weeziri zitambula ez'abenganda b'abantu bano ababuzibwawo nga bawa obujulizi. Vidiyo weeziri zitambula ez'abantu abamu abavubuka abamu abatulugunyiziddwako mu tocha houses. Vidiyo weeziri ng'ababaka ba paliamenti abatula kakiiko k'eddembe ly'obuntu bagaanibwa okulambula tocha houses. Vidiyo ezo weeziri. Clips weeziri ng'abantu battibwa mu kye tuyita cold blood murder. Ezo clips weeziri. Clips weeziri ng'abakungu ba gavumenti abamu bakkiriza nti abantu bano babalina mu ttaano, babalina mu ngalo zaabwe, mu mikono gyabwe era bali mu bitongole bya kwerinda. Obwo bujulizi bonna weebuli. Clips weeziri ng'abamu abalina ba custodian ba human rights b'eddembe ly'obuntu nga nabo abamu bakkiriza nti abantu bano babuzibwa ate ne bakomawo ne boogera matankane. Ezo clips weeziri. Na nzija ku nsonga yange. Wewena ali mu gavumenti ya General Museveni. Akina minister, akina MP, akina government official, akina general, ng'olina institution gy'okulembera, nga institution yeyo erina kukuuma munnayuganda n'ebintu bye, nga institution yeyo erina kulwanirira ddembe ly'abannansi. Ogenda kuvunaanibwa bwanamunigina. Nkiddamu. Bw'oba olowooza nti gwe tojja kukwatako era bagenda kuvunaana General Museveni nga ye omukulembeze oba pulezidenti w'eggwanga lino, nedda ssebo. General Museveni ebibye bijja kuba birala. Naye gwe yenna yatula mu woofiisi n'olagajjalira obulamu bw'abannansi. Ne weenyigira mu kutyoboola eddembe ly'abannansi. Ne weenyigira mu kubuzaawo bannansi ogenda vunaanibwa kyenkanyi.
Ndi wano okutegeeza munnansi munna Uganda. Alabye ka video kange kano kongereyo. Abakyala, abaana, bamama. Nga mumanyi abantu bammwe baabuzibwawo. Njagala mutunuulira abantu bano wammanga bengenda okumenya wano. We kiba kisoboka mukwate ebifaananyi byabwe mu bitimbe mayumba gammwe. Abaana mutulaawo nga mubagamba. Oyo ye yali alina okuuma kitaawo era yalagajjalira kitaawo kitaawo n'atwalibwa. Oyo ye yalina okulwanirira eddembe lya kitaawo okulaba kitaawo ng'ava mu mikono gy'empisi n'akomawo ewaka wano. Oyo teyafaayo era ali mu kubalaatira mu bulamu bwa kitaawo. Nawo tugenda wano. Tugenda kusooka ne Chief of Uganda People's Defense Forces, CDF, Geno Wilson Imbadi. Geno Wilson Imbadi, ovunanibwa kinene nnyo ku bulamu bwa bannansi. Era ovunanibwa kinene nnyo okubuuzibwa bannansi balagawa era baatwalibwawa. Naddala nga babatwala bakwataganye n'emmundu. Era befaananyiriza okubeera abesecurity ab'ebyokwerinda Geno Wilson Imbadi. Ne tugenda boss wa Internal Security Organization ISO, Mwami Charles Oluku. Nduhuza Oluku. Mwami Charles Oluka. I think Oluka. Charles Oluka. Yowa ISO. Mukama wangu ovunaanibwa. Era obuuzibwa bannayuganda 18 abaabuzibwawo bali luddawa. Ntandise naawe lwa nsonga ssaawa zino gwali mu woofiisi. Naye n'omusajja ayitibwa Kaka bagenda. Naye ajja kunnyonnyola bannansi abantu bano bali luddawa era baatwalibwawa. N'enzija omukulu atwala omukulu owa Chief Military Intelligence Semwayi Major James Birungi. Major Geno James Birungi omukulu atwala ekitongole kya Semwayi ovunaanyizibwa ku bannayuganda abaabuzibwawo era kikukakatako okunoonya bannansi bano bali luddawa era ani yabawamba era bali mu mikono kye Meja Jemusi Birungi. Ngenze ku minister wa security. Minister wa security omukulu Jimu Mukwezi ovunanibwa era kikukakatako okubuulira eggwanga bannansi abaabuzibwawo bali luddawa baatwalibwawa era ani yabawamba era kiki ekyabakwasa. Jimu Mukwezi. Tugenze ku Minister of Internal Affairs, Cabinet Minister, Geno Kayinda Otafile. Bino bye bimu ku byabatwala mu nsiko. Nga mujjako government yobote ne Idi Amin Dada. Kutyoboola dembe lya bannansi n'okubuzaawo bannansi. Geno Kayinda Otafile. Kola omulimu gwo era ogenda kubuuzibwa bannansi bali luddawa. State Minister of Internal Affairs Geno David Muhoozi ngero otula mu parliament ovunanibwa era kikukakatako okubuulira ensi bannansi ababuzibwawo bali luddawa era ani eyabatwala. Now Vincent Bamulanga Kisempijja minister wa defense, nawe olina okukitebya eyo jakunnyonnyola bannansi baabuzibwawo batya era baatwalibwawa. Now nzija wano ku minister wa security Norbert Mao ngo atoledde waliko ku ludda lwa opposition ojja kutunnyonnyola bannayuganda bali luddawa era kikakatako okutuuka mu safe house netto kya chamber zizonna n'ebitongole by'ebyokwerinda ebyenjawulo okulaba nti abantu bano bali luddawa era baalagawa. Nensemba ewa mukyala Wangadya
Mchala wangadya wubato sobola kubera mu ofiise yonokola mulimu gwa kuwewa mateka. Nga tuyita mu constitution y'eggwanga nti gwe custodian w'eddembe ly'obuntu mu Uganda muno. Olwaleero w'oba ottamu attamu ng'oli muzadde nga nawe olina abaana nga wasindika ku baana ng'oddayo waka abaana ne bakwaniza ne bakuyita maama ne bakuyita jjajja ojja kutubuulira abantu bano bali ludda wa era ojja kuvunaanibwa kyenkanyi. Kaakati nsemba n'ababaka ba paaliyamenti. Buli mubaka wa paaliyamenti yenna n'abalaatira mu bulamu bwa bannansi. Buli mubaka wa paaliyamenti yenna asirise ng'okutyoboola eddembe ly'abannansi n'okubuzibwa okugenda mu maaso ogenda kuvunaanibwa bwenkanyi. Nva waggulu. Abantu bano bemmenye bonna bazadde, bataata, bakojja, basenga, bamaama. Balina abaana ababayita taata, ababayita jjajja. Nabana bwamuzibu bemwabuzizaawo abaabwe nabo balina ababaagala era babeetaaga. Mugenda kutunnyonnyola abantu bano bali luddawa. Nziramu gamba bannansi buli kiise yabuzibwako omuntu we. Temukkiriza busente bwe babaleetera nti omuntu we yabula katukukompasetinge tukuwemu ssente zino bwezi ne bwezi. Ogenda kuba oliddemu generation y'abaana abo ne bazzukulu bo be babulizaawo bakitaabwe. Ujiba mirambo, balete mirambo ejo, abanda babaziki, bamanye nti tata aliwali, kojja aliwali eri, wennamuteeka. Omuzadde amanye nti mutabani wange ndi wali ngenda ne musimulako. Weiba byasigalire eyo balirete. Abaana, mubabuulire nti ono nunu ye yenyigira mu kubuzaawo kitaawo, mu kubuzaawo bbaawo, mu kubuzaawo mugandawo. Ebifaananyi by'abantu wano mubiteeke mu mayumba mu bitimbe. Takuma mpera ama kumi.